era mu maso uneririo kasera otula ebyebisera ngo bera mu kirazi mugamba kati wano ba mu maso ticha abantu na ndoku deske yokusatu kure yokusatu tubereri ati nga mtu ramu kirazi omukono gulieri mu deske ate okwatirira muwala ate nga naye abyaga ngoisa mu musikati uniform uniform wa wala nasibu wanfu nyongi era bwa asika kwa msiwa watula kesi kama mukono gamba mukono gamba wenoso noso mene kati mpola obo obera wano ticha alera asomesa yeye abya asomesa obo atotegera bicha so ne tandika watu olomfude mubuyaye bufere bukibyo neje mize nyine mabega katolo nyinyi ndechino ekyo obukaba wekitandikira wewe kiva Mhm. Era oyo muwala omwaka bwe gwaggwako teyakoma n'agenda n'afumbibwa. N'agenda n'afumbibwa. Tekyakuluma. Tekyanuma namuko. Hey, amaze okunjigiriza kati anyingiza ensi endala. Nagamba kati wano. Bwe baali bayigira. A good student has to practice. Kati awo neetandika ebyange nganzi. Kati waliwo omuwala gwe twava naye era mu siniya tu. Bali bamwita Sara mwita benyi nga basaidi zawe na mutumba oli omuwala nga mulungi muddugavu muwanvu ndi kampi tandiseeko nti enyumizaako mikwano gyange ate nabo bamwagala namba kati omuntu akoza atya kati olaba ekizaala omuze omulala nvudde mu byokwagala sente naye ate awo ntambula era mutima gukyaliyo sente nga zonzaagala omuze gwasirikamu gwasirikamuko gyasobola okuwona yali aliwo yali ampa buli kimu kati ono mwala bwagenda ndaba oli Sara ngamba ono obaki obaki ati ne bagamba mwala oyo mwagala naye nkoze ntya ate nga nabo bamwagala kyekyaleeta obuzibu bwonna beŋŋamba kati nabo bamwagala ne ŋŋamba kati wano olina kugenda ku plan B nyumizaako mukwano gwange ŋŋamba tukaayana nabo nze otulina eri omusajja ku kyalo omugamba obugambi nina omuwala mwagala abeere bwati ne bwati ne bwati n'akugamba ekyokukola kwogenda kula ŋŋamba ali wati tugende kati oyo omusajja yali kansala si kansala just yali babayita basamize ng'alina essabo lye waka yalina musajja mukulu omuwala omukwanya agaanyi mutya nti ogendayo ensonyi zanzibwamu naye nga omuwala nga tayogera omanyi omuntu atayogera atiisa ono nya otandikira nga tolabawo kati mukwano gwange ŋŋamba tugenze musajja musanga ŋŋamba mubazzukulu mwebale naye teyatukkiriza kuyingira ssabo mwagala ki ŋŋamba ndeeseeko mukwano gwange ono yalina ebizibu bye nemugamba kati muzeeyi omuwala mwagala naye atayogera nti omutuukirira naye mwagala nkoze ntya ŋŋamba genda kola ebintu bisatu soka omuwala oyagala muwasa obeere naye okuvaawo mpaka omutwale ewuwo nga tafunye muvubuka yenna oba musajja mulala nti namugamba nti wekiba kisoboka ekyo kyokolera ddala busiru alabya ddala ngoya ye mama w'abaana ensi eweddeyo oyo nfuna ŋŋamba ekyo kyangu nnyo aŋŋamba ngenda kukolera ebintu bisatu kulira ekisooka n'eddagala lye ŋŋenda okuwa tumutekeko olukomera toyitawo wano toyingira no trespassing ngenda kuwa eddagala tumutekeko olukomera eddala muweka yayaka ezito oba mutuuza balina amanyaga oba mutuuza kati nga ye tavaawo si wakuvaawo w'oli n'akalala ŋŋenda kakuwa ŋŋenda kamulesa naye tulinayo tugenda otabulamuko mbuuza byebiriwa nga nze saagala mboozize ndagala ntuusa wali nti kati kiwedde olaba yetoolola ayi nemugamba kiki naŋŋamba omuwala oyo osobola omufunako ekintu kyonna nga kikye nga kyakumubiri katugeze ng'engoye oba osobola okufuna waalinnye n'ojjawo obutaka n'oyoola n'otuwa ekigere ekintu kyonna oba ogenze n'omukwata n'okujjako akavi gwe ekintu kyonna kasa kibeera nga kimu ŋŋamba ekyalayisi kuba mukwano gwange yali anyumirizaako nga mbimanyi akawuzi najja nako nakajja kuyo nagenda nentuulaa kati bolaba kani nkasikako nga talaba ne kateeka mu gupapula ogunene nga ntambula nako mu nsawo nga ŋŋamba wetugenderayo ŋŋamba muzeeyo byonna mbiina nze neetegese kyenjagala nkimanyi ŋŋamba kiwedde
na ingira musabo teyatukiriza na akolomu ebintu bye yakomawo na ddagala na mpanga bwe yali angambye lino teeka kubi kati luno lwe lukomera teeka kubi yena gwosobola okusanga nga mbwade lino eddagala oba otambudde bi yena gwosanga osanga ku kkubo gwoteeka nga wa muntu nga wa muntu teeka wali eddagala nga bw'olambiriza manya gwonna nti ye bw'olambiriza byoyagala abeere mukusiba njagala buli akukwana omuwunyirirenga bi ono biki bakuyitengako buyisi bwebito byebituwulira abawala nti awunya ekivuulu naye nga abatakiwunya ebyaddala gwagenzeeyo ku nsonga eri gye bamugangako gwakiwulira naye nze bwembeera nayo omusajja gwe amulozi gwe towulira naye osanga bakadde osanga bano bakadde geya bakyanuaogenaulirangaogwe kasito ebirowoozo byogendayo gyali nga obitioninze nti byakumukwana gwawulira n'abalala kati olukomera lugejja bwojyaomu n'ogamba naye notandika obuwulira abalala awunyanga mulambo aliwatinebwati bali ogenda okakasa n'omulala n'ajja tugendeebyo byaddala kati wabeera bana ani abakyajja baweze bana buli omwekiba tekisigaddeawo ebintu byembagamba bino byaddala kati nampa naki nemuwala akawuzi kenajja ku lugoyero nampa eddala nagamba lino liteeke ekiswa nga enswa tezisaawekyafuluka osimayo n'okiteekayo noyogererako ebigambo byeyangamba binene ato byogera wali abakwana nebuganajagenaamba noteekako akayinga n'obikawo bulungi gwe novaayo kati buno ogenda mmuliisa kati eryomukiswa nga likolaki eryo ery'omukiswa kumusibira ddala abeerewo mpaka ngawuwo eryo eryokulya nalyo n'alimpa era nagamba eryo eryokulya tulina bye twateekamu oba bimusimanyiomutatogera ali ogenda muwo oti aliye talina mikwano gye talina mikwano gye oita mikwano ebimusijja byogera mu luganda ngenda teeka kuba obagamba mbuno oluzungu teriwemula naye ekimu ngenda kitebivu kati muddagala lyampa eryokulya omwo ngamba enjala zino ejaku enjala n'azookya akolamu nebubeera powder enjala ezange nze gwagenze omulenzi kati nerino ekkowo eribeera wansi w'ekigere wansi w'ekigere oli wansi eyo n'olijjayo n'olijjayo nole n'ateekamu olaba oyagala sitaani muntu mubi nnyo ebicafu byakuliisaaule tekwalinisa omwala omugulire wano ekikipusi omugulire livu omugamba i love you akugamba njalo kati ekyasingayo okunewuisa nengamba kiki kino omusajja kyagamba naye nga nina okikola kuba nali njagala kiri ntuuke wali nagamba kati twetaagayo samuhair kuva mu bitundu bye ebyekyama ntina nagamba just a few of your pubic ngamba ekyo kyangu nnyo mpaka girita envi okuva mu bitundu ebyekyama ngenda nembufuna nemuwanayo yakusanga oludde okugira ayisaako obuyisa afuna kifuusi byonna nabyokeza wamu nakolamu powder nagata muddagala liri ogeuliswa mwana wamu n'omuviiri nateeka muddagala liri tubatumizeko nabe babulaza era wootafuna mukyala mulokole namwami mulokole ogenda kulya omuviiri nebisinga ku muviiri zenkubuulidde so kati namala eryo nalyo nga kiwedde nampa n'eryokunaaba n'eryomubizigo ebirala ebyaddako awo bimanyi kati nze pulaani yo neyokumuliisa nze yagimanya kubeera yabirya kyolina okumanya nti yabirya yalya ayi ng'agaana ati betebikaawa tosobola tuteekamu ate bwoteekamu ebinyi ennyo akuzira nga tayagala nakutunulako nteekamu bingi
Sawe nyini bitandikirewo. Abato yagala nakutunula ka kutayira dalan ngataya. No college kigene se bagande. Agambo boat. Anangambo laba kwakoze no kwata mu boat. Teka mungu tini ngatebula bikaruline. Nganewo eh nganewo baleta lens ne bakola tutayitira bika. Bagamu toteka batuga mutoteka simanyi mu maji. Amaji amaji toteka mu. Toteka mu nyama. Amaji boteka kongo inachoka semecha hati yawe bela Rolex. Aye kola. Aje msenyanja. Echenyanja nedda. Ize mbuzogo nyanja mwa. Echenyanja nedda. Echenyanja wakena kubashibo. Echenyanja nedda. Yagala kulia baganda. Kebele nkoko. Nga enfumbe. Nkoko enfumbe na yone nedda. Mimi mwaita dato vya ganda. Hati? Ufo, elaba mtela na musoda. Soda sacha jukire bise kuba soda no kwetunywa soda wabuli jo bonye jakuso ei katwafu ne mpiso ere okufumita yango olwadde libako kubisa ne tukola aite kira uli ne tutabula mutuzi tutini ne tuogerera ke bigambo ne njogerera ke bigambo byange ne tuma mukwano gwange ngamba katigenda obuleka soda najja na aleta nzake nyene ne kuba mu soda mukakebe ne fumita me mpiso ne yingira temenyeka tasobola kumenyeka obwegendereza bubaawo siwunzi kakawe nti ninalanga atonya tasobola obuba kuwadde solo omanye omwana wa secondary enjala yokuluma ate mukyalo ate tutrajetinga mukaseera awo lunch towards lunch olufuluma yakanywera na mumulyango so leso ni ewedde jukira mba mugoye musomesa abatami biruzo biri ku mmere obafuluma bwata ngamba Nende wa za katonda. Awa te katonda siku wewa za nao. Nenga amba katonda wewa ni. Awa. Chake chwete. Katina avilia. Evia dilila. Mungawe wadogo weta story. Tari chacho. Mungawe rabe tuwachi mada. Bwechave. Nalea niko kuwanga kunonya. Aya. Ha? Inamba za maa finga ulikasera nzo kwa aletela. Eh. Okali tuletinge. Gundi. Azoka tava. Yeah. Simultaneously question is sort of x and y. Asante wewe majoka man. So find the lost one. Sewe zibuze zona ngo zinonya. Kati bonala banga bayari ngezo zona. Ngwa kuba. Bado. Ndivaiwa nakawezi kamnyumize. Kati yo byondanga mazobi bikora. Nganda bakati yo mota chamala. Ayota. Ono. Njagala angazye kati njagala buli mwala mulunje kusoma. Nzaba abera naye. Kuba nzaba soma bulungi. Awe mbya kumeka. Nyingi de senior 3 yo. Ha. Senior 3 ya ungenda ntabukira dalla. Akalungo kalina. Era noyo ne woyo musabo sadda yate. Yakuwa akamala. Hey, sadda yo ngandaba bikoze kuona. Nga kateleni nyisamu kwa kudala. Hey. Hino funo omulala. Amusingako. Amusingako. Nga wali mzio. Nengenda yo. Nga tutambulo olo mvude mubiyaye. Kwa gara sente. Bule so obwenzi. Kati obukaba bule se okuloga. Tulia olugendo. Gata gate mbozi. Muzi watandikira mufed. Mubulimba. Uyo genzi. Obwenzi bulese okuloga abwa tocha ina budde mbu nzenze ko dalile ko mpa mumwe sibuma aloge na kulusa uze mukama umusimba jembe lye na kunonya ngamba mukama te kama te yategera he mukama mukama te yategera akole dagala de chikolo ojali bulai bulunje wateli stilo hoko byanako elima watamanyi Kristo era obanga donna loko gabacha abikulisa Na yate fawali mkristo Yesu, ilo tebituli nako buyiza na bufuzi. So, achari bade shirunji nyo, onako lwalero, no kiliza, evi gambo, evi kubulide vya mkamafi Yesu Kristo. Kubangali kubo na mazima, no vlamu. Bila vyo natu vigeza ako, na yate vyo na bitutu alamu kuzikira. Nisubira, tuchakena maso na mbozie, vyo ne aviko la nini subira tuwali karunji kona. Akeya jam amaziga mele na kwe